Nazikuno mu Buganda engoma saagala agalamidde zavuganga okukoowola abantu okwenyigira mu bulungi bwansi wabulanga ensangi zino si bwe guli nga kati Paalamenti eteekateeka kuba gateeka erinaakakata ku buli omu okwetaba mu bulungi bwansi ku lw'obulungi bw'eggwanga. Omubaka Mbwateeka Mwagafa akiikirira abantu b'e Kasambya nga yawuumya omutwe mu bbago lya bulungi bwansi yaweereddwa olukusa okuva eri Paalamenti okugenda mu lusirika ateekateeka ebbago lino. N'aleese ebbago nga n'agize mu Paalamenti nga nsaba olukusa banzikirize ngende ebweru ntandika okutetenkanya ebbago erya bulungi bwansi. Mwalipoota y'ebyobulamu eyafulumizibwa Minisitule y'ebyobulamu mu mwaka guno eraga ng'endwadde ezisinga okuluma bannayuganda bwe zeekuusa ku bukyafu nga kino kye kyawaliriza Mbwatekamwa okuvaayo n'ebbago lino n'essuubi nti lyandikendeeza ku nsaasaanya ya gavumenti mu malwaliro n'okutumbula ebyobulamu mu ggwanga. Bulungi bwansi tesigala wano mu Buganda yaffe ebeere mu nsi yonna yaffe Uganda nti at least buli mwezi tubeeremu n'olunaku lumu nti buli muntu yenna oba wa office oba minisita oba president adde ku kyalo asobole okukola omulimu ekyalo ekitundu gwe kinaaba kirabye nti wano twetaagawo oluzzi tugogole enzizi, wano twetaagawo okuteekako ekkubo. Nolwekyo ffenna abantu twejjumbire mu kintu kino okusinga okubeera wano ne tutuula nayikondo bwefa banaye gavumenti yatusobera banaye ekkubo omuntu n'osanga nti n'ekkubo erigenda ewuwe lyazika naye akuwoleza kimu gavumenti ereete greda. Ye Baale Mwayi ssentebe wa zooni ya Market View musanyufu bya Nsusso ku lw'ebbago erireetebwa ng'agamba nti kijja kuyamba kutumbula ku by'obuyonjo mu kitundu ky'akiikirira olw'abantu okwesulirayo gwa Nagamba. Ne mu byalo eri gye tuva fe abakuliddeko mu byalo mu bulungi bwansi twayinanga nti mita bweziti okuva ku kibanja kyo gw'oteeka okulima kitumbule entambula eno emmotoka abatambula ekkubo okulabika nti waliwo n'abantu baffe naddala abakyala bano abafumba emmere kibali ku bwongo nti mu maaso waakolera wayina okuyiwa ebintu byayozezaamu n'ayiwaawo ng'asuubira nti waliwo omuntu omulala ayinza okujja n'amulongoosezaawo. Ekyo kikyamu. Bannayuganda betwogeddeko nabo bawadde endowooza zaabwe ez'enjawulo ku kye balowooza ku bbago lya bulungi bwansi. Nze mba sikiwagira nga munnayuganda kubanga tulina bulungi bwansi gwe tukolera bulijjo naye nga si waateeka erikakamu alikweteeka osobola oba tosobodde okgenda osobola okuwayo kafayini akaba kateekebwako nga si kangi era si katono okusinzira naye wekibaamu gavumenti ekozesa ebintu bya force ekozesa force maanyi mangi nnyo kale. Bulungi bwansi ateekeddwa kuba wa kyeyagalire ateekeddwa kuba wa mutual consent kubanga bulungi bwansi buyonjo obuyonjo buba bugasa oyo ali mu kifo ekyo ate ennaku zino ebintu bikyusa abantu babeera mu bikomera kati ono omulumba otya mu kikomera kye ng'omugamba akole bulungi bwansi ye abaffe ba cleaners abasasulwa management ya KCCA bo obagobye ku mulimu oba ogambye nti abantu bakakibwa okukola bulungi bwansi ate ba cleaners ani abasasula ba cleaners banaakola mulimu kibeetaaga emirimu. Bulungi bwansi namulaba koko naye nga nali mu myaka gyaki myaka nga nkyali mwana muto naye bakadde baffe babasaliranga ebitundu ate nga bakusalira ekitundu tebakisala ku kibanja kyo bakisala nga bakitadde ku muntu mulala osobola okutwala obuvunaanyizibwa ogendangayo n'okola ki n'olima bulungi bwansi. Kya bulungi bwansi nkiwagira era bakiteekako etteeka kijja tukolera bulungi nnyo. Singa ebbago lino liba liyisiddwa ne lifuuka etteeka omuntu wakusibibwanga ebbanga eritaka wansi wa myezi 6 oba okuwa engasi ya mitwalo 4 eza siringi za Uganda bw'aba takoze bulungi bwansi. Wabula guno si gwe mulundi ogusoose bannayuganda okukakibwa okukola bulungi bwansi ku mpaka nga ne gye buvuddeko ssentebe wa disitulikiti ya Lwengo George Mutabaazi yakuba abatuuze kibooko olw'obutenyigira mu bulungi bwansi. Stephen Tugarugayo, KTV, amalindirire.